Ensasa geno yabadde ku kisaawe ky'ekiwangalange n'abategesi b'ebivulu aba 7 days events be babadde bategesa abayimbi ab'enjawulo okuli Jovan Luzinda, Grace Khan n'abalala kyokka abasinga ne batalabikako. Omuyimbi Jovan Luzinda ategeezezza nti yatuukidde mu budde kyokka abamutegeka ne bagaana okumuwa balansi we ekyamuwaliriza okukwata akazindaalo n'alangirira eri abadigize nti wadde nga waali si waakulya mu ndago nga wano we wavudde obuzibu. Ono agamba nti kyeyazzeeko okulaba lwe lutalo ng'abantu be bakubwa olwo n'adduka ne yeekweka mu kasooli. Nekwata microphone n'engamba abantu Banne musooke mulindeko batusasule kuba tubanja ssente nnyingi abantu bano tebanazituwa. Kati banaagadde okudda mu mmotoka bwe nti nemu obutayimba nze okugala sho ne bajjayo ne batandika okulwana aba stage nga ba organizer. So ne tukola ki ne ngambo nono twandivudde wano we twagenze bat omwana yaze ne buloka nze namulabye nasigadde entambula nga sagala kulaga kyoba mulabye basimulabye ono byakyuse we bati emabega bali kubye iye nzawo ne nziruka ne ngina ne kweka yagenze kulaba yiko omusaayi munti nyonyonyo gufuwa nga n'abalala abaana baffe babakubye abamubadduse abamubali badduse tebamanje bali. Nathan Tusubira maneja wa Jovan Luzinda annyonnyola nti mukama we olwatadde akazindaalo engumi n'amayinja ne bitandika olwo ne banyweza Jovan kyokka bwe yaba esimatuddeko ekiruyi ne bakimalira ku ye era nga baamukubye eriiso n'amannyo. Bifuluma nga Jovan amaze okwogera n'abasajja tugenda okulaba abasajja abajja batugoba ne bakwata Jovan n'obusungu obw'ekitalo. Kati mukutaasa Jovan nze nensigalawo ne banyweza Jovan n'asooka n'addukawo ne bankuba baabadde bangi saategedde kyazzeeko ngenza okumutegera ng'ali mu ddwali ye bankubye like waliwo kye bankubye ne banekinsala wano ku liiso omusaayi ne guyiika mungi ne bankuba amannyo kati ganyenyegenya. Poliisi okuva embiriizi yazze n'ekuba amasasi mu bbanga okuzza embeera mu nteeko olwo abamu ku bammemba ba bbandi ne batandika okutaakiriza ebintu byabwe. Wada abantu ino tasa ku bintu byetwazze nabyo akwata kajitano kakwatano dduka yeye mbere ya wada otwetaasiza bwetutyo kuyingira bimwanyi kuyingira mikutu asobode taasa ako nange eno yokka obuntu byetwade tetozesa muddesi gita solo gita byonna baabikutte tusigazaako ekintu kimu nanga ate ebitali bya layisi ate ebitali byangukozaawo. Banno nabo obuzibu babutadde ku bategesi abalemereddwa okusasula omuyimbi mu budde ate ne bakomba kwerima okumuwa balansi we. Nasigadde ne bano abategesi ngaali mu basaba balansi ne batandika okwecyanga awo ne bagaana ne bamugamba tewali bantu naye ng'abantu bajjudde nga n'abali wabweru balabye ku muyimbi ne bagamba kasitazize kati katuyingire nabo ne batandika oyingire ekyazzeeko nazze mulaba nga bakasuka bintu ku stage. Osiwe Kiwangala tumuhimbise Andrew eyabadde agenze okutaakiriza embeera y'omu ku baafunye ebisago ng'ono asangiddwa mu ddwaliro ekkulu e Masaka gy'ategeereza nti baamukubidde ne bamutegeeza obuzibu obwabadde buguddewo kwe kusitukiramu kyokka naye teyalutonze era nga yamenyesa okugulu. Nitugenda nitubaluse nibavaayo kati tugunangize wano kwakanya bano babadde bagala kubeza ku mulyango tekugwa mukinya nikati nikwetusa ge nagenze kusituka kati nebigaana mukutunula wansi ndalugumba liri ningambo banange muje mulyangobanange mumulyango nda kufira wose Polisi ewambye ebyuma by'aba 7 days events ng'eriko n'abantu babiri beekutte bagiyambeko mu kunoonyereza.